Kooti ya Masaka maso g'omulamuzi Grace Wakholi esoose n'eyimiriramu oluvannyuma lw'ebyuma bikalimagezi ebikwasaganya omulamuzi n'abasibe mu makomera omuli Kitalya ne Kigo okwekyanga okumala essaawa bbiri kyokka oluvannyuma embeereze mu nteeko era okuwulira emisango ne kugenda mu maaso omuwabi wa gavumenti e Masaka birivumbuka Richard ategeeza kooti ng'abakwata okuli ababaka Mohammed Ssegirinnya ne Allan Ssewanyana n'abasibe abalala okuli Mugera John Serwadda Bruno Muhonge Jude ne Serwadda Mike bwebayongeddwako emisango gy'obutujju. You are charged with 6 counts and count 1 is terrorism. Contract section 71 A and 2 B and D of the Anti-Terrorism Act 2002. It is alleged that you and others still at large. Oludda oluwaabi lutegeeza nti wakati w'omwezi gwa January na Agusto omwaka guno bano beenyigira mu bikolwa eby'obutujju n'ekigendererwa eky'okutiisatiisa abantu n'ebiruubirirwa eby'obufuzi. Wakati w'omwezi gwa January n'ogwa 8/2021 mwateekamu ssente ezaali zisobola okuyamba ku bantu ng'era mukimanyi bulungi era nga mulina ensonga oba lwaki nti zijja kukozesebwa mu kukwataganya, mu kuteekateeka, mu kukola emisango egy'okulyamu ensolukwe. Kkooti y'emu eggudde ku Ssewanyana ne Ssegirinnya emisango egy'okuvugyirira abatujju nga bawa ensimbi n'ebikolwa okusobola okusanjaga abantu mu Greater Masaka. Kkooti gino emisango gyeyongedde ku mirala eno okuli egy'obutemu n'okugezaako okutta abantu egyabaggulwako mu kusooka. Puliida w'ababaka bano Shamim Malende ategeeza kkooti nga bwe batalina buzibu n'okwongera emisango ku bantu baabwe wabula banguyeeko okukuŋŋaanya obujulizi kisobozese bannamasaka okumanya ekituufu ku baze babatta. To amend the charges and add as many counts as he may think fit. But your worship, the public out there is more interested in having the inquiries completed and also bringing the true culprits to book. Onera alambuludde ng'ababaka bano bwe batakwatiddwa bulungi kyokka nga bawera ennemba n'ebirwadde era nga beetaaga obujjanjabi obw'enjawulo. Honorable Ssegirinnya Muhammad abadde nga ku treatment fenna nga tumulaba n'agendako ne Nairobi okumukebera era bali ali under constant medical supervision eyeetaaga specialist nga musawo okola ku nsombeera ze. Abantu b'e Kawempe North baleo mufiirwa ng'omubaka omu ne bannayuganda. Honorable Allan Ssewanyana ali ku constant medical attention eya hypertension. Wabula omuwaabi wa gavumenti amukakasizza nti baakukolera mu budde obwaweebwa ssemateeka okusobola okumaliriza okunoonyereza. Omubaka wa Makindye West Allan Ssewanyana asabye kkooti ekkirize puliida w'amuleetere eddagala lye okuva awaka we. Omulamuzi omusango agwongeddeyo okutuuka nga 29 omwezi ogw'omwenda omwaka guno lwe banadda okumanya okunoonyereza ku musango gwabwe okutuuse. For mention where we shall get updates on how far the investigations are going. Jacinta Bwanika, yakusakidde guno ku Abakedde TV.